Vidiyo eno ngikoledde abakyala abatulugunya abaana bemusanga mu maka. Nodda ku mwana w'omusajja n'omulisa eminkuduulu n'omuwenza nga gwe abaana b'ozadde munnange bw'olabanga abaana ababo n'obabiita oli nga yakola emirimu yasiiba enjala gw'otulugunya. Vidiyo eno ngikukoledde mukwano, w'otakyusaamu ojamanya mu mutwe gwo temuli bwongo wabula mulimu masira. Kyali ekyalo ekimu mu bitundu by'e Busoga, waliwo omukyala gwe baawasa, naye ng'omusajja ono yawasa omukazi yali musajja mukozi wa safaali, naye nga yazaalayo akaana ke ak'obulenzi kamu n'afuna obutakkaanya ne maama w'akaana ako. Bw'atyo yawasa omukazi ono n'amugamba, omwana wange ono nsaba omulabirire bulungi kubanga musaayi gwange, nja kuba n'eddembe mu mutima nga ndaba omwana wange omukutte bulungi. Nakyala bw'atyo yakkiriza n'asuubiza omusajja nti kituufu ngenda muyisa bulungi. Naye nkugamba ki, omukyala olwatandika okuzaala abaana be yatandika okuba nga abaana be balabanga abaana, n'atandika okuba nga obusungu abuteekako ono omwana, n'amukyayisa buli kimu, n'amubonereza. Musajja wattu n'atuuka ekiseera amazima amatuufu n'awulira nga n'awaka wamulemeredde. Era munnange abaana b'ono omukyala baasomera amasomero ga bbeeyi, naye ng'ono ye ali mu ssomero bwa layisi. Era musajja wattu aba ayingira P7 munnange awo ennyininyini ebyokusoma we byakoma nga ne mmooko tamukoze. Musajja wattu yali akuze mu myaka naye ng'alaba ali mu kirasi ya wansi. Kye yakola yatoloka awaka n'addukira mu kibuga Kampala, nga bali abaana b'oli nakyala bo munnange basoma masomero ag'ebbeeyi. Mwana mulenzi yadduka mu Kampala, yatuuka ku ggalagi emu yalimu omusajja nga muzeeyizeeyi mukulu, n'amugamba, muzeeyi mbadde nsaba obuddamu, nsaba onjigirize okukanika muzeeyi, ne wonaaba ompa aw'okwebaka n'ekyokulya nze sirina buzibu n'otampa ssente. Muzeeyi n'alaba omwana omukakkamu omukozi ate nga mukakkamu muwulize. Bw'atyo muzeeyi yaniriza mwana mulenzi ono n'amugamba, okuva n'olwaleero wano kitwale nti oli wammwe. Mwana mulenzi yasanyuka n'akola emirimu gya muzeeyi n'omutima gumu. Yayiga okukanika emmotoka n'ateekayo omutima gwe n'ebirowoozo. Mu bbanga ttono nnyo yali amaze okuyiga okukanika emmotoka, era muzeeyi n'akakasa nti kituufu omwana ono yajja ali siriyasi. Muzeeyi kye yakola yadda mu kusuubula sipeeya obwamakanika n'abulekera mwana mulenzi. Mwana mulenzi yakola ensimbi, muzeeyi n'amukwata ku mukono n'amugulira ettaka n'amuzimbira. Teyakoma okwo, n'amufunira n'omukazi gw'alaba nti agenda muweesa ekitiibwa. Mwana mulenzi yafuuka omusajja ow'obuvunaanyizibwa yennyini ayimiridde. Nkugamba ki, omukyala oli eyamutulugunya n'aba ng'alina abaana be basuuta balabanga abaana, abaana baamaliza emisomo batandikanga kudda mu mabaala, abawala batandikanga kuba bibaala nga n'abalenzi tebava mu zikiraabu. Era abaana b'omuwala, abaana b'omukyala oli bonna